Ekikanga wakibutikidde amakaga Namwandu Namuddu West, abaana be bazze okusa ne basanga ngattiddwa. Omulambo gwe ne gusuulibwa mu mulyango gw'ennyumba. Kati era neyamuse yazamulira kagere namuyita namukubira essimu tinkata akuyita. Ono abamuse basoose kumwambula era nga kigambibwa basoose kumusobyako nga kiteeberezebwa okuba nti ettemu lino likoleddwa abavubuka b'okukyalo okwo. Naye abantu abavubuka tebaagala kukola ate nga tulina n'abapya bangi nnyo. Bo we balowooza bwe tukwata obusawo oba ogenda kukola oba ku kunoonya kikumi balowooza mulimu ssente, balowooza nti ffe abantu abakulu tulina ssente nnyo ate nga tetulina. Abantu bakungaanya okudduukira endulu y'abaana bano era ng'ab'enganda n'emikwano nga bakulembeddwamu nnyina w'omugenzi nga Ivu Nabirye bavumiridde ettima erikoleddwa ku muntu waabwe. Okubirwe nayogera naye nga ndaga omuntu nti ono ye maama wange ddala. Abakunganya mwe mbali n'omubaka wa Makindye Ssaabagabo, Ssempala Kigozi, Mmeeya Lumbuye Ensubuga ne Ssentebe James Sekandi ne basaba gavumenti okussaawo okulonda okwa bassente b'ebyalo kubanga obulagajjo bubuyitiridde ku byalo. Bannaye, ndudu yakoze ki bannange? Bannange! Embwa etambuza abasirikale mmayiro esukka mu bbiri ng'ebayisa mu mayumba g'abantu wabula nga naye etuuse n'ekoowa nga mpaawo kyezudde. Sekyuriti temu eri naye tetugasa. Polisi teyanguye. Baamulabye ku makya saawa 12 sawa ziizino 6 lwe bajjawo omulambo. Saawa 14 alibwereere. Yafudde mukira alibwereere. Naye nga polisi eriwa. Nga alabika nga baamusizza baamutuze butuzi. Ate nga alabika bamaze mukozesa mu buli ngeri bwe tunaabanga situnaba kuddaabulula LCs kubanga twagala sitwagala abaakoze kino baakuno bayinza n'okubanga tuli nabo wano era nga we bali wano gavumenti omulanga ekole kyesobola kyonna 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 okulaba nga enoonya abantu abo abaakoze ekikolwa kino. Akulira poliisi y'ekibiri ASP Vunchiri John ategeeza nga bamulekwa bamutegeezezza nti kojjaawe yamukubidde essimu ekiro n'amuyita nga we bakomye okumulaba n'okumuwuliza. The uncle of the deceased he called her at midnight. Then she was escorted by certain drunk whose name I have not identified yet. We are here to establish. Ongeddeko nti okunoonyereza kugendera ddala mu maaso okumanya abasse omukadde ono. Oluvannyuma omulambo gujjiddwawo ne gutwalibwa mu ggwanika lya KCC Mulago. William Buyondo ne Aminah Nabirye be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.